wanyisa. Ngamba jatuvugira. Kati senga wabadde guno banaye. Senga tanasesema. Ajja. Kibiranga akabye. Akabye. Mwe mukajo bavuga mu nfunjo tebagirabanga bovaayo boddayo. Bw'okoma babagattawo nodda. Kakati awo mbwagala leeta buzibu. Kibiranga onjagala banaye muterere. Ngamba aveemu alinye taxi. Ajja tusanga. Senga abadde muno senga wamuwubye dda n'asesema. Ebintu byange. Lugamba ono bamuyita kuwuuba. Baananga okuwuuba. Sajja basiibe enjala wano olwaleero luno. Alaba. Paka ng'avuddeyo. Baza kibi akaaba. Baba pita kuno kali ate yakaabi. Nebaddamu ne bagusibisa wuzi. Nebaddamu ne babukaza. N'ekyalaani. Ne babukaza. Ne babwanika. Owa. At least. Babuteeka mu ddulaaya ne zibukaza. Mu kyalaani ne baddamu ne bagutunga. Ne bugwamu gali amazzi. Ne gudda ku levo yaagwo ne bagukuba. Omwana kikyatu. Banji. Ne gakankana. Era ku lw'ettaka ogenda kutuwa emmotoka gakankana nnyo. Olaba Ngamba Mukama omangu werekere ebulungi. Tewali kirala kye tuyinza kusabira. Babajeje bakaka. Bakutadde. Oli watudde tuddeemu. nabaga Onda atambulye nawe. Golo ku otuuka awo mu Stenseni n'obuuza abo. Ku kkubo kwennyini era booda weekutuusa wennyini. Abadde gamutwala. Era owagundi yagambye nti tubadde no twetegeka kujjayo musajja oyo kubanga decent ambulance baba nyankoli mulabaki. Kale kati guli mu kyoli okuvame bannaba n'abajjajja bange ssebo bano. Omuntu gwe balindiriranga nga balinze emmotoka na bipikipiki gali bamulindi. omuntu abantu bebakwagala nnyo famangu nze sibuuza nava ku bantu Naye kyeyayogera tekitutuuseeko. Yaga yetabuuza. Awangala kati. Abuuza wuno lumutwala. Yamala kubuuza kyalo kyonna kimalawo. yagamba abasawo baamugamba mwave ku nnyama. Oyo Magara. Bwe nagamba simanya kati bagamba nve ku nnyama ku ki. Era simanya jjajja wange yafa ye ennyama Tutugende mutwala. bwe yagambira nti ddala ddala mu butuufu bwe bagamba nti no Katonda simanya te nange sajja yasasamu nange
bw'ati ne ku lunaku olwasembayo bwe yajja. Ku mbaga Bwe yava eno ku Lwokubiri. bwe yamala omikolo naki najjako eno bantu. Wedde najja n'ababuuzaako yavaayo ku Lwokubiri eno n'amala olambula abantu bonna nagenda ng'ababuuzaako n'afa ku Lwokusatu. Yava eno Lwakubiri n'afa ku Lwokusatu. Ekyalo kyonna tekikyategeera Abaisirayiri. Katonda. Mzee Magala bannaye naye anaaba mutuufu. Katonda bakola ebirungi baatawala. Yafudde Mwenge abakazi bakuzira bazira omutwala eri omuntu omukulu. Alekeko nsesa ate mu nnaku lino okulu. Zizabaddewo. Zizabaddewo.